Sekikubo alina ebya muntu ebyalaba mu kibiina oba mu muntu, naye alina ebintu bye nk'omuntu ebyayagala, ebyayinza kufuna nk'omuntu oba ebyayinza kufuna nk'ekibiina, oba sanze ngu NRM yeyinza kubimuwa, kimuganda kukomawo mu NRM. Nze ngamba abantu nga tebanaba kulonda omuntu, basooke bamutegeera omuntu ali atya, bamutegeere bulungi, bamuwa akaruru akomewo. Oyinza kusanga ngu akaruru ojja kukuwa omuntu agende mu parliament oba agende mu kibiina, ate anoonye ebintu bye kusinga biri ebyekibiina oba ebya parliament. Sekubo babadde n'enjawukana wakati waabwe abantu abana, oteekeko n'ekibiina kya NRM. Eno ebiseera ebyo mabega twawulirako nti waliwo okuteesa. Suubira mu kuteesa okwo mu mwabwe ebigambo Sekubo mwasinzidde okukola ki, okudeclaringa oga nti President Museveni gwajja okukola ki, okuwagira, ate nga muntu mukulu ali waddembe okukola kyonna kyabakoze. Kiti tekivudde out of the blue, kyendowooza, kubanga babadde bateesa. Ebyo bateesa tetumanyi, nolaba kize nga bakamala okuteesa, ekitegeeza nti waliwo enzikirana gye bakola ki, gye batuukako.